abalamu okukwatibwa n'okusaasaanya obulwadde bwa corona zizze zirambikibwa okuva eri gavumenti wamu n'ebitongole ebyobulamu mu nsi yonna. Ku zino kuliko okunaaba mu ngalo ne sabbuuni, obutagwangana mu bifuba, obutasikangana mu mikono n'okwewala ebifo ebirimu abantu abangi. Tukubiriziddwa okwekola ku ka social distancing mita 4 na katindaba tukyali mu nsobi. Kyokka bwe gutuuka ku butale obutunda emmere obwatalizibwa ku bifo byonna ebyaggalwa omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko gujabagira anti buli muntu kumpi abeera ku munne abamu ekyokunaaba mu ngalo kibatabulira ddala. Kumpi kwagala kugwangana mu malaka n'abo abalagira okuzinaaba wadde nga n'abakola omulimu guno oluusi boolesa empisa ezimala ekitiibwa mu balala. Kino kye kiwaliriza minisita omubeezi owa Kampala n'emiriraano Benny Namugwanya nga yeegatiddwako abakulu okuva mu kitongole ki Kampala Capital City Authority KCCA n'omubaka wa pulezidenti mu Kampala Farida Mpiima okulambula obutale obw'enjawulo mu Kampala okulaba oba ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga byateereddwa mu nkola. Bano batandikidde ku katale k'ekibuye era nga bano basangiddwa ng'ebimu ku biragiro ebyabaweereddwa kwe batambulira omuli okuteekawo ebifo eby'enjawulo abantu bwe banaabira engalo ate ne sabbuuni ate nga balagirirwa n'ebirina okukolebwa akuuma akakebera ebbugumu mu mubiri ate nga n'abasuubuzi beesudde amabanga amatonotono. Bagambe wambanga bye tulabirako nti nno omuntu ayinza okuba nga alina akawuka oba takalina. Ekisooka omuntu oyo singa aba n'omusujja mungi. Okusinziira ku Irene Nakasita omwogezi wa Red Cross bano nga bwe baawomya omutwe mu kukebera abantu abayingira mu butale oba nga ddala balina obubonero obwa ssennyiga korona agamba nti kaweefube ono bamutandikidde mu butale kyokka nga wakugenda mu maaso okwetooloola eggwanga lyonna. Tukola temperature screening, tukola hand washing oba okunaaba mu ngalo, tuyigiriza abantu biki bye balina okukola, tubayigiriza okukola social distancing nga mugula ebintu byammwe mu butale, nga mugula ebintu eyo gye mutambulira. Minisita omubeezi owa Kampala n'emiriraano Benny Namugwanya asinzidde wano ne yeebaza abakulira akatale kano olw'okuteeka mu nkola ebyabalagiddwa kyokka n'abalagira okwongera okuteekawo amabanga agawula abasuubuzi ate n'ababagulako amangu ddala. Omuntu okuva ku muntu omu okutuuka ku mulala walina okubeerawo mmiita 4. Mmiita 4 zitegeeza bwe mba nga nnyimiridde wano omuntu andi mu maaso alina okubeera mu mmiita 4. Omuntu ali eno ku mukono gwange ogwa kkono alina okubeera mu mmiita 4. Omuntu ali ku mukono gwange ogwa ddyo alina okubeera mu mmiita 4. Management tubawadde ekiseera okuva kati wenjogerera paka ssaawa 11 ez'olweggulo nga mumaze okumapping out social distance eyo. Omubaka wa pulezidenti mu Kampala Farida Mpiima asabye abantu okukomya okubalaatira mu bulwadde buno kubanga bugoyezza amawanga ag'amaanyi nga n'olwekyo bwe bunaasensera bannayuganda bwakumenya mu jjenje ekkalu. Awo obulwadde bwe tuliko bwa COVID-19 si bwakuzannya. Basaba ne bannyabo minisita wa finance owa Germany yesse nga kiva ku ki ekirwadde kyamuyitiriddeko n'agamba nze kansooke nfe wadde tekinnakola ki tekinnankwata kitegeeza ki Germany teyina kyetalina naye baatenda waliddwa. Njagala tubeere nga tuli banjawulo nnyo tutandike okwetangira. Ono era ategeezezza nga gavumenti bwetajja kulonzalonza kuggala butale bwonna singa ababukola mu banaakalambira kukulemesa okuteeka mu nkola ebiragiro bya pulezidenti. Munaaba mugaanyi okutambula n'ebiragiro bya pulezidenti tetugenda kuba na nkola ndala yonna okuggyako okuggala akatale. Enginia Andrew Kitaka, ssenkulu w'ekitongole ki KCCA alabudde abasuubuzi ku ssennyiga korona afuuse zisamawanga. Bw'onaaba mu ngalo ate era olina okwewala okwekwata ennyo mu bifo ebyo. Ate okunaaba mu ngalo si kwa mulundi gumu gwokka ng'oyingira akatale. Olina okuddamu okunaaba emirundi egiwerako olunaku. Ate bw'oddeeka era okolebwa otyo. Minisita n'abakungu baayise nabo balambudde obutale obulala okuli ak'ebusega, Kasubi ne Kaleerwe kyokka nga buli we batuuka babalabula okubaggala singa banaalemwa okugoberera ebiragiro ebyateereddwawo pulezidenti ebinaayamba eggwanga okwewala okusaasaanyizibwa kw'obulwadde buno. Abantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo beemulugunya olw'engeri gavumenti gy'ekuttemu ensonga z'obulwadde bwa corona nga baagala waakiri basalirwe amagezi ku nsasula ya ssente z'obupangisa naddala we bakolera ate nga n'abalala basabye omukulembeze abasalira amagezi basobole okutuuka mu byalo byabwe kubanga Kampala bayinze. Lisobola kukolebwa kuba nnakampala bangi bukyali mu Kampala era bakyalimu bangi. Kyebadde ntuyisa nga z'omuntu Pulezidenti Museveni kya kumakya awulize ebirowoozo byaffe
otabantu bagende mu byalo okusinga okungana nga bwe kuwanira ku mirimu tina sente nakazaye ko tulina tugeza kwanti abana baffe babaddewo ko okutasobola okwese government etakataka ekigambo ekyo kucha land road ekisisa wota ekyogedde wota ku kigambo kya land road tulina ensonga ya ba land road ng'ogivuddeko ensonga y'okulya eyo ng'ogivuddeko ensonga y'okutambula tetukyadda mu kyalo tetukyalina abasinga batambudde butambuzi kale n'olw'ensonga eyo batuyambe batuwe ku kyalo babaka bafa ba parliament betwalonda ba minister balungi musale ku musala gwa mu mutuwe kutugasaki kati obudde buno batuma nakiwala kivumbi BBS Telefine gambuze mu diro lyo.